Eno ya program yo ensulo eyencha 103 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Ngero abiri munya olukumi n'olumu. Ayogera ebigambo bino. Obawonya ngaabo abatwalibwa okuttibwa. Abagenda okuttibwa balikanga. Ebigambo bino byogerwa erinze naawe abafaayo okulabirira era abateekwa okufaayo ku bannaffe. Mu Desire of Ages ku page y'olukaaga namwemu waliwo ebigambo ebitukubiriza nti abo bonna abatakola ku lwa Mukama waffe era abatamuweereza ku lunaku olw'omusango agenda kubalamula kyenkanyi n'abo abajeemu. Lwaki? Nti okuyamba bannaffe kiragiro ekiva eri Mukama. Mukama waffe Yesu bwe yabeeranga mu nsi muno alina ebintu bye yakolanga ebitulaga kye tuteekwa okukola. Yamba ngaabo abaggwaawo. Fanga kwabo abalabikanga basaanawo nga tebaliiko afaako. Era wuliranga okuweereza kwo kulimu abo abateekwa okuwonyezebwa. Toganyanga obulamu bw'omuntu okuggwaawo ng'ate osobola okubuyamba. Owone olunaku olw'omusango okulamulwa nga eyagwa mu bajeemu. Atenderezebwa Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omulabi waffe owa 3ABN Uganda nkwaniriza nnyo ate nate enkya eno ey'olwaleero ku pulogulaamu yaffe ensulo ey'enkya. Weebale okukkiriza eddoboozi lya Katonda okubanga oli wamu naffe enkya eno, okubanga tuggulawo olunaku ne n'okusinkana Katonda. Pulogulaamu eno omulamwa gwayo ekigendererwa nti gwe eyo gy'oli osobole okuba oba oli wekka oba oli n'amakaago osobole okubanga muggulawo olunaku nga mwogedde ne Katonda, mwanjudde ensonga zammwe eri Katonda, olwo nno olyoke ofulume nga omaze okutegeeza omutonzi wo by'oyagala n'okumusinza. Nsaba nno obenga otegeeza ne ku munno omulala abenga yeegatta ku pulogulaamu eno ensulo ey'enkya. Buli lunaku ku ssaawa 12 tujja kubanga wano. Mukama akuwa omukisa nga obanga naffe ku ssaawa zino buli kumakya. Amannya gange nze omukadde Dr. Saul Mubanda Muyigwa nga nkaddiira nno ku kanisa SDA Kampala Central Church e Makerere wali. Nsanyuse nnyo okuba nti Mukama anzikiriza nti nze ngabana naawe enkya eno ey'olwaleero. Nga nno tetunnagenda mu ky'okuyiga kyaffe, tujja kusooka tukoole Mukama ajje atuyigirize mu lesoni yaffe
eno katusabe mukama owekisa tukwebaza nti otukiriza okuyita mu kiro esaawa ez'ekiro tukwebaza nti tusobodde okuzuukuka wamu n'abamaka gaffe kaakano tuteekateeka okufuluma okugenda okukola emirimu gyaffe n'ebintu ebyenjawulo okukola eŋŋendo ezitali zimu tusaba kitaffe nno otukkirize tukusinze mu ddakiika zino eziddako ate yogera naffe bwe tusabye mu linnya eddungi ery'omwana wa Yesu Kristo mukama waffe amiina. Omutwe ogw'ekyokuyiga kyaffe enkyene y'olwaleero kibuuzo nga kigamba nti amangu ago. Ani abuuza ekibuuzo kino oba ani yandikyebuuzizza oba kyabuuzibwa mu mbeera ki? Olunyiri nno lwe tunaasimbako essira luva mu ekyamateeka essuula ey'omwenda olunyiriri lujja kuba lwa 16 lugamba bwe luti ekyamateeka ssuula 9 olunyiriri lwa 16 n'entunula era laba mwali mumaze okusobya ku Mukama Katonda wammwe. Mwali mumaze okwekolera ennyana ensaanuuse. Mwali mumaze okukyama amangu okuva mu kkubo Mukama lye yabalagira. Ebigambo ebyo omusomi wa Bayibuli omulungi abajjukira nti byayogerwa Musa. Byebigambo nno byetwagala bitulungamye mu kuyiga kwaffe enkyene y'olwaleero. Mpozi nga tetunnagenda wala n'olunyiriri olwo njagala okujjukizaamu wali mwali muwuliddeko omuyaga gwe bayita tsunami oba mwali muwuliddeko ku mutenga ggulu bannasansi batugamba nti buli lwe tufuna omuyaga ogwo nga ogwa tsunami guba tegutandise ku olwo. Tsunami bwayita leero aba teyatandise ku olwo. Tsunami abazze nga kintu kijja kyezimba mpola mpola. Oluusi batugamba nti mutenga ggulu, oluusi abamu bamuyita musisi, nti aba yayise mu nnyanja omwo n'agiyugumya. Mu kugiyugumya tsunami mwava. Kale nno gw'ogenda okulaba tsunami azze ajewo amenya amayumba g'abantu, ebibuga byonna abisaanyizaawo, aba tatandise ku olwo. Ebigambo ekyo nno kitutuusa ku bigambo bya Musa bye yali agamba abaana ba Isirayiri nti abaffe laba mu kaseera akatono bwe kati mumaze okwefunira ennyana ensaanuuse. Waliwo ebintu bingi bye tulowooza nti bijja nabyo bitandika mpola mpola. Omusujja gugenda okukuba wansi. Banyi tuli wano fenna mu Uganda mu tropics wano twali tuwadde ku musujja. Omusujja gugenda okukuba wansi. Akasiri kayinza okuba kakuluma wiiki nambe mabega. Mu wiiki eyo n'otandika okuwulira ennyingo zinnumaaluma oba nakooye nnyo. Olutwetwetwe ne lujja. Ogenda okutuuka bapime temperature bagambe eri mu 39 nga ekizibu kyava dda mabega.
muri de kansa. Kansa tatandika mu lunaku lumu. Kansa abaya tandika dda muri de kansa wa mawugwe ngolya zefu wetera sigala kumala miaka mingi. Mawugwe ne gatandika okulwala mpola. Wogendele mulako mu Cancer Institute bakugambe nti oyina kansa ng'ekizimba kyasajjuka dda. Abala mulwadde alusaazi, alusa nazo amabago mu byenda ago nago tegatandikirawo. Kiva oba oluusi ku ndya gy'olyamu era bangi bagira bambi ne bakkiriza nti kw'okuba mbadde ndya bubi. Kw'okuba ennaku ezo waliwo munnange omu baamuwa ekitanda okugenda okugira nti owaye kiki nti anti alusa nafunye ataka nti kiki nti omwezi guno kw'okuba mbadde sirya kyamisana. So ebintu bino byonna endwadde zino ezisinga obungi ziba tezitandise ku olwo naye ziba zize ng'ekintu kigenda kikula. Kale nno Musa bwagenda ku lusozi Sinai abaana ba Isirayiri bano bekolera ennyana eno ensaanuuse. Era Musa we yayogerera ebigambo bino yali anaatera okufa. N'abagamba ajjukiza abaana ba Isirayiri nga bwe twabisomye. Naye kyo tuyinza okutunuulira olunyiriri luno. Musa agamba nti mu kiseera ekitono kino ne mwekolera n'ennyana ensaanuuse. Kw'okuba oyinza okitwala mu ngeri emu nti kyali kiseera kya mangu nti oba oli awo nti kuba Musa zaali wiikisi zaali sabbiiti nga ssatu. Oyinza okitunuulira mu ngeri eyo nti mu wiikisi zino ssatu zokka baali bamaze okutendewererwa nga balowoozezza n'okukola ennyana ensaanuuse. Naye ate mu ngeri endala oyinza okugamba ate jjukira nga Musa tannaba kulinnya ku lusozi abantu bano baali bamaze okuwa nga beetemye bamaze okuwera eri Katonda bagamba ffe tujja kugondera era tujja kusinza. Neeraba mu kaseera akatono Musa kyeyava agamba nga bwe yamaliriza mumaze okusobya eri Mukama Katonda wammwe, mwali mumaze okwekolera ennyana ensaanuuse, mwali mumaze okukyama amangu okuva mu kkubo Mukama lye yabalagira. N'ate mu ngeri endala oyinza okugamba nti obujeemu buno obwekookolera ennyana ensaanuuse mu butuufu tebwatandika ku olwo. Era mu ngeri endala oyinza okugamba nti tebwatandika mangu kubanga ogendo kitunuulira mu buwanvu nti abaana ba Isirayiri bano baali bamaze emyaka mingi nga bali mu nsi ey'Abamisiri, nga bali mu nsi ey'abatamanyi Katonda, nga bakolagana n'abantu bano abaali batamanyi Katonda. Ebbanga eryo lye baamala n'abantu bano lyali ebintu bye baayigiramu, ebintu bye baakoleramu weewaawo biyinza okuba era biteeberezebwa okubanga bye byabaleetera okubanga batuuka okujeema. Tekyagwawo bugwi era
ekintu kino fe abakristaayo abesaawe china okutuzuukusa. Bwe tuba twogera ku kibi, tetulowooza nti omuntu waagwira watandikidde nedda. Okugwa kuba kwatandika dda. Mpozzi oyinza okugeraageranya nti omuntu abamugenda oluusi ne mwewaamu ku beach, bwe mumala okuwuga ne mutuulako musenyu awo. Naye otudde musenyu ogwo, weebaseeko musenyu, toyinza kuguviirako awo. Kaweekunkumula otya? Ojja kuvaawo n'omusenyu. Era bw'onootuukira mu mmotoka yo, ojja kusanga okyalina omusenyu ogukuvaako. Kyekibi ekyo. Kyekibi ekyo. Kubanga n'abaana ba Isirayiri bano, ebbanga lye baamala nga bali na bano abatakkiriza, baavaayo n'olusenyusenyu olwo. Olusenyusenyu olwo bwe lukulemerako, lwe lukusuula oluvannyuma. Nga be nabagambye mu kusooka, endwadde zino ezisinga ezitukuba wansi ziba tezitandise ku olwo. Naye n'ekibi bwe kityo bwe kiri. Abaana ba Isirayiri bagenda okukola ennyana ensaanuuse, baali baalabako kubasinza ebifaananyi eby'ekika ekyo. Tulina okwegendereza ng'abakristaayo abali mu budde buno. Yes, tulina okwegendereza kuba omulabe ye amanyi nti bw'anajja olumu bw'ati ojja kumulaba, era kijja kwanguyira okumwetegula. Naye alina kujja mpola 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 mpola, n'osooka n'omumanyiira n'alyoka akutema n'alyoka akutema. Waliwo oluyimba ndoza bakiddayo be baluyimba, "Tyokuddirira kutandika mpola nnyo, kabye kasinge addirira nga tamanya nti addirira." Tebagenda okutuuka nti tusabeko nti nti obudde sirina, nti ate tuyimbeko nti aleete emboozi enda naawe tokola ki, totubowa. Omuntu addirira atandiikiriza ki? Mpola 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 bw'atyo. Njagala otunuulire ku bantu abagudde okuva mu kkanisa mu biseera bino bye tulimu. Ogenda okutunulako emabega ng'abantu bano abasinga ng'era mu kkanisa ne bw'aba yali korista ng'alina amalala mangi, ne bw'aba yali mu dinkoni ng'abiteekamu amalala, ne bw'aba mu church board ng'era olaba muntu wa malalalala, muntu wa mpaka. Ogenda okutuuka okugwa nga abamu balowooza waliwo enjiri eno eyazze ennaku zino, nedda nga kyava dda, nga kijja kikula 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 mpola mpola. Omwana agenda okufuuka kiwaji atuuke n'okudduka awaka, bangi kiba kyatandika dda. Essomero mwe yali ng'omuze guno yaguyigira ku ssomero, abaana baali nabeeyo mikwano gye. Ogenda okugira banange omwana anti kati ate omwana yatandise okunywa enjaga, omwana anywa ebiragalagala, omwana ansobedde afuweeta sigala, omwana ansobedde anywa omwenge, omwana akwana buli kiramu ekiri buli sikaati eyitawo emugula, nga kyatandika ali mu senior one. Ogenda okutunula singo jeyo reports ze, ng'otunula ku reports z'aba class teachers nga baateekangako lekera awo bad company,
Stop bad friends. Senior one. Nekati gwe nga okirabidde mu university. Omwana agenze mu university akulemeredde nga kyatandikira eri. Kitutte emyaka. Kyekibi kino kyetwogerako. Mujjukira omutwe gwaffe gwagambye nti amangu ago. Oluganda, bobanga owulidde ku muntu agudde okuva mu kanisa. Nze manyi bangi. Abadde abakadde ab'amaanyi. Nga buli omu amwegomba. Buli omu nga yeenyumiririza mu maka ge. Buli omu yeenyumiririza mu maka ago. Buli kanisa kye ky'okulabirako kye bawa. Baana mmwe, lwaki temubanga abakadde? Abaana b'omu kaddooli. Ababuulirira abafumbirwa. Nga ge maka ge bakola ki? Ge bawanga ekyokulabirako. Ngalabye mangi. Era mmanyi naawe andaba kati ogalabyeko. Tekitandikira awo. Kiba kyatandika dda. Communication neggwawo. Beebuuza ebibuuzo by'obusungu. Ogenda okukakkana nga omukadde omugundiivu agudde. Ng'abadde amaze ddala ebbanga ddene mu kanisa. Amasomero ago ng'ogeddeko, somero gy'otutte omwana lyegendereze kuba nga wayise ebbanga oyinza okyejjusa emikwano. Mikwano gy'abaana bo, mikwano ki? Yegwe, emikwano gyo, mikwano ki? Tuyina kyegendereza. Nze, oluvannyuma lw'okulaba ku bakadde abagudde, abasumba abagudde, neekengera nnyo era buli lunaku nsaba ne nga Mukama nywereza mu kukkiriza. Kubanga manyi bulungi nti anagwa tatandikirawo. Bye tusoma. Osoma biki? Internet. Era ku bantu abo abagudde. Manyi abasinga bye basoma bye bibasudde. Wale omukwano gwange omu yampereza ekitabo. Kya soft copy ku computer. Bwe kitabo kino omuntu he's an atheist, takkiriza mu bya Katonda, naye ayinamu eggumba mu byasoma, namugamba sijja kisoma. Omuntu atakkiriza mu Bayibuli, lwaki mmala ebiseera okusoma ekitabo eky'ekika ekyo? Kotandiko kiwa obudde manya. Yes, tuyina okuba broad-minded. Tuyina okumanya abalala balowooza ki. Naye, weegendereze. Mukwerowooza gwe nti owuliriza byonna, osoma byonna, mujja kugendera ku banda bye bangi bagenze olw'ebyo bye basomye. Tuyina literature, tuyina eby'okusoma ebirungi mu kanisa bingi nnyo. Lwaki? Nsonga ki eba ekusomesa ebyomuntu atakkiriza mu Bayibuli? Atakkiriza mu Bayibuli anaakubuulira ki? Abooluganda, mwannyinaze, muganda wange ampuliriza, weegendereze ki ky'osoma. Kuba abaana ba Isirayiri we bafunira ennyana tebaatandikira ku ekyo. Environments mwe tuba. Ebitwetoolodde bya ngeri ki? Bw'ogamba nti gwe ekinywi kyo muwummulirako mu bbaala, njagala okutegeeza tojja kumalako mwaka nga tonnagezaako ku naawe okutestingako ku bbiya. Kubeera ojja kwesanga nti tojjaawo. Ne banno bennyini bajja kutandika era okukuba olube. Tinaye naawe otubowa. Bajja kusooka bakutwale
Ntia, betuna atamira, gojo tuvu gotu zeyo. Cho inzo chikolera omwezi, inzo chikolera emyeze biriesa tu. Nevu natu kila mugokuna, nganao utamira. Parenti, abazadde. Betutandika, nga tukola abaana ebyejo awakaawo tubatiiti byatugamba omwana muleke wekijja okutandikiraawo musaba omwana azanya nawe baby aina okumanya nti bwe tuba tusaba buli omu yeewombeeka bwe tuba tusaba buli omu awaka avaayo najja mudiro netusinza mukama naye buli lwono otandika okugantya anti bano bakyali bato tuyinza okusaba nga beebase banaasaba nga bazuukuse awo wekitatandikira anaagenda okutuuka mu senior five ng'olina eddoboozi ligezegezeemu awulira n'obuwanvu ayagala kusinga nga tokyamusobola nga mpunzika nebaza mukama nti atuwadde obubaka buno ekyene olwaleero nga tugenda mu lunaku olwaleero katulowooze ku mulamwa guno nti amangu ago oluganda koyita akatono ako kanogera eddagala ng'obudde bukyali mukama nsaba akuwa omukisa mu lunaku olwaleero katusabe mukama katonda waffe atwagala ennyo weebale nnyo weebalira eddala otukoze bulungi otuwa obubaka buno enkyene y'olwaleero tugenda okufuluma kw'okuba tetumanyi kitulindiridde ku mirimu gyaffe mu makuwa mwe tugenda okuba naye tumanyi nti oli katonda waffe katonda ow'ekisa tusaba mu lunaku luno obikule amagezi gaffe n'okutegeera tulabe obuntu ntu obutonotono obwo ekibi ekitandise okukola ensigo mu bulamu bwaffe Yesu otuyambe okijjemu tulyoke nno tweteeketeeka olw'obwakabaka bw'obugenda okujja mu linnya y'omwana wa Yesu Kristo mukama waffe bwe tusabye amiina mukama abawe olunaku olulungi yiga okutandika olunaku ne Katonda olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.